إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أتاني زمجتي الله تبارك وتعالى ركلي زبالونج نونيوكم تجيري بسيرة بيونا كوانغايرا كويبيات لجيرا الله تبارك وتعالى بلنبو فبونا tumusaba ekitiibwa Allah asookesa asaana emirembe ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yatunyonyola obulungamu buno mbeera eno ennungi gyatwagala tutambulireko owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Abakkiriza abalungi, tuli ku byafa by'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tuzze tulaba embeera nabbi gye yasangamu abasajja bano abaquraishi bwe baali mu Makka, byebaalimu, byebaali babbinkiramu, ne tulowa obuzi obunene mu mbeera y'eddiini, shiriki gwe baalina eyali akubyeko, amasanamu ag'enjawulo buli nnyuma nga mulimu amasanamu, kuviira ddala omusajja oli gwe mumanyi Amr bun Luhayi al Khuzaai bye yaleeta n'ayonoona ekifo kino ekyali ekirungi ekyali mu tawhid. Nabbi Ibrahim yali yakoola abantu n'abayita okujja eri tawhid ng'azimba ngasitula emisingi egy'ennyumba ya Allah tabaraka wataala al Kaaba, naye musajja ono weyeeta amasanamu bantu ne gabuutikira mu bo shiriki owa buli kika yonna, n'abanga yatandika okukolebwa ne bakola ebintu eby'enjawulo. Nabbi kwabasanga n'abakoola n'abazza eri Allah tabaraka wataala, bamukuba ne bamwewuunya, ajaala al alihata ilaha wahida inna hatha la shay'un ujab, ayagala tusinze omu bonna bye tubaddeko bino byonna, amasanamu gaffe tugaveeko tuddeko omu, byezze nabyo nga byewuunyisa. Nabbi n'abasomesa tawhidi omutuufu Allah gw'ayagala kuva obulamu bwe bwonna bwonna bwe yatandika daawa nadda e Madiina, kuba bwe yava mu nsi nga nnyonnyola akkaatiriza ekigambo kino la ilaha illa Allah. Ibadallah, abantu ba Allah tabaraka wataala abalungi ab'ebitiibwa, barakallahu fikum wa jazakum llahu khairan, bwe tuba tula embeera gye baalina ey'eddiini, kitwetaagisa twongere okulaba ku mbeera zaabwe endala ng'embeera ze baali mu sosayati yaabwe, mbeera gye bawangalangamu, nabbi gye yabasangamu, era nayo yali mbi ovudde ku nzi esinza, naye n'embeera gye bawangalirangamu bo ng'embeera zaabwe ey'obuntu yali mbi nnyo. Naye bwajja Allah n'atuwa ekyengera kino kye yajja nakyo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, n'atereeza abantu ku mbeera ennungi mu buwangazi bwabwe baalina embeera ez'enjawulo. Twala ekyokulabirako nga zino wammanga biidhinihi subhanahu wataala zetugenda okubeera nga tukoonako ezimu ku zo. Baalina abantu bano okwesukkulumya, okwesitula bil ansaabi wal ahsaabi. Bil ansaab byebika byabwe, tetulina bataata baffe bakola bwe bati, era ffe ekika kyaffe ffe abeddira kino tuli bwe tuti, ffe tusinga okutegeera ennyo, ffe tukola bwe tuti ne bwe tuti. Al ahsaabu bye ebyo nga beewandi bye baakola biri bika byabwe, tuli ba kika kino, kati ate ne bwe baakola nti ffe tulina kino, twatuuka ku kino, tuli b'amaanyi, tukola bino, beesukkulumyanga nabyo ng'era balaba nti ba waggulu. Baatuukanga n'ekiseera nga kizibu bo mu bo abasajja bano abaalinga mu bifo bino nga tasobola, agamba nti ab'ekika kino tetusobola kuwasa mu kino, tetusobola kuwa muwala waffe ng'oyo ova mu bika bino, ova mu bantu bano, la tetusobola. Bwe batyo bwe baalinga embeera zino ze baalina.
الله تبارك وتعالى باتوا وشتوا محمد صلى الله عليه وسلم ناتوكنكم الساكو بكا نابا قامت ألهاكم التكاثر سواء جتما يوبلون سواء التكاثر يا قام الله أنت ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهاكم التكاثر كبالا بانكم يزا أقواز إماري نبي تيبوا إبيانسي n'okwesu kulumya kwesu fetulina bweti fetwakola bino fetulina bino kubala bankanyiza byebye muzzeemu bye mwesitudde nabyo ne byagenda basomesa kati abalage muntu yali esitudde naki kiki yali kyaddeko ebiseera biseera kyali bitadde ku ndi wakika kino nva mu bano alina biteeka kuki kutendereza Allah tabaraka wataala kati Allah wagamba nti alhaakum ttakaathur hatta zurtum lmaqaabir okutuusa bwe mulambudde bwe mukyalidde kaburi zammwe bwe mukyalidde kaburi abamanyi abakkiriza abamanyi abalungi baatulaga embeera ssatu omuntu mwakyalira mwalambulira kaburi embeera ebbiri akomawo naye embeera emu tagenda kudda embeera eyo enzibu esaana okuba ntweteekerateekera waliwo okulambula kwogera nolambula kaburi nga nabbi kwe yatukubiriza sallallahu alaihi wasallama okubajjukiza okufa kuntu kad nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fainnaha tudhakkirukum alakhira nabbi yali yabagaana mu ntandikwa bwe baalina akakwata akanene ku kaburi zino nga bambagenda ne basaba nabbi okunyweza tauhidi n'asooka akibagaana tawhidi bwe yatereera bano ne bakitegeera nti kaburi teziina mugaso teziina kye ziyinza kubakolera nabbi n'abakkiriza n'abagamba nti fazuruha muzirambule fainnaha tudhakkirukum alakhira kibajjukiza naku lw'enkomenola abantu abali mu nsi abanene abalinga beevuga abalinga boogera batuona ne basirika bonna nga bali awo wansi kubula nabbi yagenda ng'oluusi ne bwewanga budde bwakiro nagana alambule kaburi zino nalaba abantu nga bonna basirikiridde wasirise wonna abantu abaali aboogera ku nsi tebakyasobola kyo kirungi era zizimu kukola ezaava ogenda okulambula kaburi zino ebiseera bino ebyekiro akuba nti embeera gye tulimu nzi omuntu asaana akyegendere ayinza okwewuunya bifo ebimu kwabamu abatakimanyi kirungi agamba nti musajja ono kiki alagenda ziikulayo muntu ayagala kukola bwati musezi kati ekirajo tino kyeza naye nga kirungi enkola ennungi nabbi yakikozesanga sallallahu alaihi wasallama kati ebiseera ebyo bwe yanywera tauhidi nabbi n'abakkiriza sallallahu alaihi wasallama kati yenambula okulambula kuno okubaawo era kwogenda nga togenze kusaba abantu bano kubanga okimanyi omukkiriza omulungi o ntibalina kye bayinza kukukolera era temuyinza kukuŋŋaana mbu tugee tulime ebijja bajja gye bayinza okuba banyiivu tukole bweti kaburi tuzikole temuyinza kikola kyonoona ezikiriza ekibasuula mu shiriki waliyaazu billah era nabbi sallama yatusomesa ebimu ku byogerwa singa otuuka bakkirizaano basabirako eri allah tabaraka wataala allah abasonyiwe kubanga bo tebakyalina tokyasobola kubasaba tebalina tebayinza kukugasa bwotuukayo ebimu ku byyasomesa sala llah sallama kubatoera ku salaamu assalaamu على أهل الديار مقوم لقاء السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية بكم الله صلى الله عليه وسلم سنغو جيزي وكوكو لامبلا وكولي ولوكو لامبلا وكوكو بيري نغتوتو تيو أومكو بغاندا بفيه nabbi kyeyatukubiriza sallallahu alaihi wasallama n'obulungi bwe yatulaga obungi obuliwo okwerekera baganda ffe bano okumuteekayo ne tumuziika kunakukulambula ogenda n'okomawo n'ekisa n'obeere nga okifuula kyakuyiga bw'otuuka mu kaseera akolabe munno gy'omulese tabaraka allazi biyadihi almulk wahuwa ala kulli shay'in qadir الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله يتولى كفا نوبلمبو نكتوكزسا على بان ياسينغا
okole emirimu emirungi emituufu gyayagala Allah tabaraka wataala kaseera koba omututa emugandawo leero Allah atugasiza embeera eyonoonese bangi atwala emuganda mu kifo ekyo ne badda mu mboozi ne badda eno waggulu mu mimwanyi natafumiitiriza kaseera ako leero amasimu oli adda ku simu kuba natangaza ono n'akola bwatyo n'akwata vidiyo na abantu byembeera zibalimu saba Allah tabaraka wataala atusaasire tuddeyo ku bulungamu obulungi baaliko mu kaseera ako nga basiriikirira nga bawerekera ku muganda waabwe ne basiriikirira va ku nkola zino abagenda bayimba ne bayimba la ilaha illallah nga te si bwatyo bwesomesa mu kukola naye ne basiriikirira n'afumiitiriza kukaseera kano naffe bwe tusaana okuba tukomawo mu biseera ebyo kakati okukulambula weekuli olw'okulambula okusembayo nga mwana wattu bakutwala butwazi kwe kuno kwagamba nti hatta zurtumul maqabir bakutwala mu kaseera ako kulambula kubanga ekyo ekiseera ekifo sikyogenda okubeeramu obulamu bwo bwonna yenzikiriza yaffe okwawukana kwaba bagamba tikyo ekifo agenze mu nnyumba ye ey'emirembe mu nnyumba ye ey'olubeerera si bwe kiri ekiseera tugenda kuvaawo tusinkane Allah tabaraka wataala fariqun fi ljanna wa fariqun fi sair asalu llaha alafiya kibinja ekimu kibinja ekimu kigende mu muliro kibinja ekirala kigende mu jjana ku lunaku luli olugenda okuba olunene lyaumin azim yauma yaqumu nnaasu lirabbi lalamin bwe basanga sala llah salam bwe batya abantu nga besukkulumya n'abalaga embeera egyo tugenda okubaamu ne kiba ng'obusiraamu bwe bwajja bo bwannyonnyola muntu yali badde agenda okubawo enkizo agenda kubawa nkizo ku ki bitaqwa kutya Allah tabaraka wataala inna akramakum inda llahi atqakum abasinga ekitiibwa okubawa ebbeeyi maaso ga Allah tabaraka wataala ye abasinga okumutya wekitiibwa Allah ne baba ava mu kika kifaanana kitya mukimanyi kibi tekyogerwako nga mwemwesukkulumye naye nga kika kyavaamu ye si kirungi nga bwemulaba ndaba yammwe abyo abawa ebbeeyi maaso ga Allah tabaraka wataala afaanana atya mweru nnyo muddugavu nnyo mumpi nnyo muwavu afaanana atya senga abo atya Allah yowenkizo yowebbeeyi inna akramakum inda llah atqakum kivula mu hadisi abu hurayira radiallahu anhu eri mukitabo kya imamu muslim hadisi mpanvu naye ngeggwako nabbi sala llah salama yagamba waman battaa bihi amaluh lam yusri bihi nasabuh yenna emirimu gyesenga ginakka ne gibanga tegiwera mitini yali mu kwesukkulumya mu birala teyajumbira kukola mirimu Allah gyayagala emirimu gye mizaani nekka ne giba mitono mizaani n'esituka ey'emirimu ey'emirimu gye teeza mizaani y'okusituka waggulu bweti ey'emirimu gino emibi nga gye gisinga obungi ng'egy'emirungi mitono tebigenda kumusula nti yali ava mu kika kino wa mu Quraishi kika kya nabbi sala llah salama kitumanyi kyavaamu bandi abali mu kika ekyo naye ng'emirimu gyabwe tegyawera Allah agenda kubateeka mu muliro ba abu lahab tabbat yada abi lahabi watab ba abu jahal abo nna bataata babato batasaba nabbi sala salama ekika kyebavaamu kinene n'emirimu gyabwe tegyawera bagenda kubeera mu muliro forever and ever bangi abali mu kika ekyo bali nazaana nabbi sala llah salama yennyini abdallah atuzaalira nabbi sala salama yennyini mu kika kino ekyebbeeyi agenda kubeera mu muliro tagenda kuvaayo mu haditsi eri mu muslim ne musa lwa imamu ahmed yagigaziya bulungi sajja bwe yajja eri nabbi sala salama n'amubuuza nti aina abi ya rasula llah taata wange aliridda wa nabbi n'amugamba finnaari taata wa ali mu muliro sajja bambi yanakuwala musa lwa imamu ahmed haditsi eno mbugazi bwayo nabbi amulaba nga akyusa agenda n'ennaku ey'amaanyi n'amuyita n'amugamba inna abi wa abaaka finnaar taata wange ne taatawo bonna bali mu muliro tekyabagasa okubanga nabbi sala llahu alaihi wasallama ye mwana ava mu ye tekyamugasa ekyo agenda kubeera muyo tagenda kuvaayo bangi banabbi aba allah banene tunulya nabbi ibrahimu taatawe agenda kubeera mu muliro obujulizi bungi kw ekyo tagenda kuvaayo
wachite yatendereza Allah tabaraka wataala teyewula Allah nimujete gyatereera tekigenda kubeera nti kimugasa okuba nti mutabani we yali nabbi n'abalala bangi bangi genda osome ebyafaayo birabe ne bangi nga baali bava mu bika ebyenjawulo ebitamanyikiddwa era ebitasukkulumizibwa naye nga bagenda kuba banene Bilal ibn Rabah nabi sala bwe yakoma otomumanyi bwe yamugamba nti samitu khashatu na alaika amami mpulidde enswagiro z'ebigere byo z'engatto zo mu maaso gange nabbi bwe yagenda mu jjana yono Bilal ibn Rabah eyali ava mu Afirika Suhaibi Arrumi yali ava eri e Roma yakkirako ayati ez'enjawulo nga aya eri mu suratu Albaqara wa minan nasi man yashri nafsahu bitigaa marudati llah mu abantu abatunda naye gw'omutima gwe nga agutuna neyewaayo abeere ng'asiimisa ekitiibwa Allah tabaraka wataala baleka be baleka byonna ne bajja eri Allah tabaraka wataala n'abasitula ne bika bye bavaamu nga tebabimanyi bavaveeyo wala naye ne basituka kakati ekisitula mu maaso ga Allah takuwa kumutya kutereeza busiraamu bwaffe si bika bye tuvaamu nti ono weeno onaafaanana bw'ati la mukkiriza sana akyetegereze kino atereeze emirimu gye amanye nti kyekigenda okumusitula mu maaso ga Allah tabaraka wataala ibadallah bwe batyo bwe baali balina bingi mu sosayati zaabwe abantu bano nabbi be yasanga ku mbeera zino bufunze ezimu ku zendala ye mukyala embeera gye yawangalangamu omukyala mu sosayati eno yali awo mwana wattu nga bw'olaba property kintu ekyenjawulo nga bw'olaba bw'osikira ennyumba bw'osikira ebintu eby'enjawulo naye bwe baamutwalanga era baali nga kyali nga kya busika oluusi omwana omukulu omusajja bw'abanga yali yawasaako ku bakyalo bomba biri n'abenkyo ng'alina omwana omukulu n'afa omwana omukulu ono yeyalina obuvunaanyizibwa ku mukyalo ono asigadde omukyala w'omusajja afudde omwana w'omusajja nga oluusi omukyalo ono si yamuzaala ava mu mukyala mulala naye omwana ono omukulu yakwata obuvunaanyizibwa mu maka bw'ayagala nga taata we amaze okufa ayinza osalawo omukyalo ono taata we gw'alese n'amukkiriza n'agenda n'afumbirwa oba ayinza okumugaana n'agamba nti oyina kubeera wano bal kyatukanga ne ku kiseera nga omwana ono yennyini omukulu asobola okuwasa omukyalo ono ati taata we gwe yawasa busiraamu ne bukigaana obwajja enkola ene efaananako bweti ne bugigaana yagamba Allah tabaraka wataala mu suratu nisa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma kad salaf towasa temuwasanga abakyala bataatamu bebawasiza kasita bala okumuwasa oba tokyakkirizibwa ne wabanga taata we yafa okujjako ebyayita Allah n'abasonyiwa abakkiriza abasiramu kale balongoosa obusiraamu bwabwe yagamba Allah innahu kana fahisha kyabononefu ekyo wamaktan era kiriko obusungu bwa Allah tabaraka wataala wasaa sabiira era kkubo teri batuufu era okubanga byomwana mwayitira omwana gw'ogenda okuzaala bwatyo omuzaala mumukyala taatawo naye gwe yazaalamu innahu kana fahishatan wamaktan wasaa sabiira amanyi ne bagiyita niqahu lmakt obufumbo obujjudde obusungu bwa Allah senga oli abuyingiramu obufaananako bwe butyo kati bwe baali bo siramu ne bukigaana bal baatuukanga n'okugatta omukyala nga bagatta basisitaz ababiri oli awasa omuwala ne muganda we muganda w'omuwala ono n'abawasa babiri allah tabaraka wataala n'akigaana mu suratu nisa aya empanvu hurimat alaikum ummahatukum wasinga eggwako yagamba wa antajimau era ebiri haramu ebirala kuba akyala bali haramu yagamba kwe kugatta wa antajmau baina lukhtaini illa ma kad salaf kugatta basisitaz ababiri mu bufumbo nedda ne kikkirizibwa senga omwaba afudde osobola okuwasa omulala tekina buzibu naye mu kiseera kyekimu ono waali nono waali nobeera nti obagatta obagattika siramu ne bukigaana kati embeera ebibo gye baalina mukyala nga bw'atyo bw'afaana naye bamutwala busiraamu bwe wajja ne bubeera nti bwamusitula mu mbeera ez'enjawulo
nebukulaga enkizo gyalina nga maama olina mumukwata otya kirijo olina okumwegenderezaamu bamulanga ekintu ekiri awo bwe kityo kitalina makulu siramu nebukulaga enkizo gyalina bali nebukulaga enkizo okuva nga akyali muto ngeri gyolina okumukuzaamu ebirungi byofuna ngaomukuziza bulungi ngeri gyalina okukwatibwamu ngaomuleese waka mukyala engeri gyolina okumuyisaamu n'omanya enkizo gyalina ebbeeyi gyalina siramu bukusomesa wabanga mukyala wo butya bwolina okumuyisa kwenulaba enabbi engeri gyeyayisangamu abantu be bakyala be n'atuuka okulaga nti omuntu asinga obulungi y'oyo abeera kugamba alina empisa ennungi ayeyisa obulungi eri bakyala be eri abantu bewaka siramu ne bukulaga nti omukyala ono alina ekifo kinene newekutuuka kubanga oli afudde mu by'okusika alina ekifo kinene alina omugabo gwe للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا كتبنا الله كل جانت بليون غاي نوم جو أبا سجى بشارة وبان جواتك غاي نوم جو القرآن يقوم جو بلا بلوج أي نوم جو إبوا إيش الله شفولا شتكا نبا هو إبوا تفتشينه أبا شارة بانو nibatasiba embeera gye baalimu nga batwalibwa bwe batyo nti kino temukikola tolina kuba bwoti tolina kukola kino siramu ne bukulaga embeera ennungi gye bwabawa era gye bwabateekamu nemujja mu mbeera eyo enzibu gye yali nga alimu n'atwalibwa bw'atyo nakkakkanyizibwa n'omulaba nti wa wansi siramu bwe wajja ne bukulaga nti aa omukyala ono alina ekifo kinene era bwina bingi emu ku bye bwasomesa ku mbeera ez'enjawulo ez'omukyala ze bwalaga baatwalibwanga mu mbeera bwetyo nga boolabeera ewaffe embeera gye baalingamu kulaga omukyala takola bwati mukyala talina kuba bwati talina kulya kino talina kukola embeera ezo baabateekangamu ne bagamba nti ate lwaki tebalina kufuna na ku bintu byonna ebyobugagga balina kubeeraawo ate oba tebagenda mu ntalo tebakola kino siramu ne butuuka ebyonna byonna ne bubijjawo ne bukulaga wadde obutonde bwe bunafu nabbi n'abeera nga yakikkaatirizanga nnyo bali ne bwe yatuuka mu hijja ye yasembayo nga natera okusibula ensi ng'ali mu mwaka ogw'ekkumi kubanga mwaka ogw'ekkumi yakola hijja ogw'ekkumi n'ogumu yafiira sallallahu alaihi wasallama yakuutira nnyo abasajja istausu binnisaai khaira yakuutira nnyo abasajja nga tannava mu nsi emu ku be yasembayo omwaka gwe ogwasembayo n'akuutira abasajja n'abagamba bakyala abo muli nabo ne mubayise bulungi mubayise bulungi genda osome bulungi hadithi ya abi bakra eri mu bukhari ne musilimu okulaba enabbi bwe yabakuutira abantu bano abakyala bano kubeera nti bayisibwa bulungi batwalibwa mu mbeera esingayo okuba nti nungi si kintu kiri awo propaty nti muli okiyise nga bw'oyagala la olina okubeera nti omuyisa bulungi olina okubeera nti omwambaza ennyambaza ennungi olina okubeera nti omuliisa endiisa ennungi natwala obutwalibwa bwatyo oba omutwala olina okumujja otyo wakamaala alina okugaka byonna byonna obusiraamu ne bujja nga bubirambulula ne bubajja mu mbeera eyo enzibu gye baalimu embeera eyo obukkakkamu gye baalimu katolaba nti mwana watta okwo kwanukula bano baduaatu dalaal abakowoze ab'obubuze abalaga nti omukyala obusiraamu bwamuteeka mu mbeera eno bubateeka tulina okunoonya omwenkanonkano omanyi obusiraamu gye bwajja omukyala ono sooka olage nti gweyo osinga okutegeera ennyo omwenkanonkano omutuufu tekisoboka kuba nti benkana biri mulimu ebyenjawulo byetugamba nti kino omukyala takiyingiramu wadde tumulaze nti wawaggulu alina enkizo naye waliwo byetugamba nti a kyo talina kiyingiramu lwaki obusobozi bwe tebutuukawaawo kubanga obutonde bwa njawulo bw'omusajja n'obw'omukyala nga allah bwe yagamba tabaraka wataala mu suratu llail inna saayakum lashatta zaawukana embeera ezanjawulo ez'omusajja zanjawulo ez'omukyala kati embeera eyo tebasobola kufaanana nga bola tasaana kukwasibwa obukulembeze obwawaggulu tiyakulembera abantu la tekisoboka byekigaana natuka otugamba nti lan yuflihu qauman wallau amrahum imra tebagenda kwesiima abantu batadde omukulembeze obwe nga bakulemberayo mukyala si alina okukwata obukulembeze obwo bwawaggu tubula baaliwo abanene ba aisha radiallahu anha
ebbanga eddene naye nga tebasobola bba abakulembeze kubanga kino si kyo mukyala era kyovaola batewaliyo nabbi okugjako nga yali musajja ma arsalna min qablika illa rijala nuhi ilaihim allah beyatuma biberebere nga nenabbi tanajja bonna balinga basajja guno omulimu omukyala tagusobola wawansi nedda si wawansi naye busobozi tabulina ku mbeera fanako bwetu n'ebintu ebimu eby'enjawulo siraamu bwe bwalaga ku mukyala nti awona omunafu asaana abeere bwati ne bwati kale omukyala tasaana ate kwebeera nti yeejaabuula yekkakkanya obusiraamu ekitiibwa kye bwamuwa panji obasanga ne weewuunya nayimira katuuti n'akuwaggana n'awanika emikolo n'akola tuga la ilaha illallah lwaki ali bwati lwaki yeetadde mu mbeera eno yandibadde ng'amanya ekitiibwa ky'alina siraamu kye bwamuwa kati obusiraamu bwebutyo bwe bwali ne bubeerako ebintu eby'enjawulo mu kusika ne bwakulaga nti teyasikanga na kusika bamutwalanga propati bwatyo ne bulaga nti aa ajjanga kusika naye asika atya bwebaba mu ddalalya erimu ng'abaana balenzi n'abawala tusukulumye ku balenzi bano omulenzi tumubalemu emitwe ebiri bwe tuba tuwadde omuwala nusu bitaano ku by'obusika omulenzi tumuwe lukumi amanyi ne bajjawo embeera ez'enjawulo batunuulira nti olaba omuwala ono olwokuba nti yaalina embeera ez'enjawulo alina bajja okumwongerako bamuwe mu mahale mu kumulabirira eri ajje mumuteekerateekera amaka ajje ng'amuteeka mumuteesi so nga ati omwana ono omulenzi bambi agenda kunoonya ajja kunoonyeza amahale ajja kunoonyeza okuteekateeka amaka waagenda okuleeta omukyala mu mbeera eyo kusiramu ne buga ati ah sajja abeere bw'ati kati n'ebintu eby'enjawulo efaanako bibusiramu bye bwalaga naye nga sikulaga nti omukyala mukakkamula kyala alina enkizo gy'alina naye wakitiibwa nga bwomulebusa bwemusukulumya ng'akyali mwana muto n'atuuka nga maama bukubiriza butya engeri gy'olina okumuyisaamu n'omwegerereza ne waba akuze jjajja era busigala bukyakkubiriza biki by'olina okukola kyonna olina okubitegeera n'embeera gy'alina okubeera nti atwalibwamu kulaga nti si wawansinga we yalinga mu jahiriya eri mbeera gibamuyisangamu tali nungi kyolabye ngeri gibamutwalangamu obusiraamu bwe bwajja ne bukigaana ne busomesa ensomesa ennungi ne bukulaga omukyala bw'alina okuyisibwamu mu mbeera eyo biidinihi tabaraka wataala ab'ebitiibwa abakyala baalina embeera ez'enjawulo era bwe batuukanga mu kigambo oba mu nsonga ey'okuwasa okufumbirwa abakyala balina engeri gye babawasangamu ey'enjawulo etaali nga ntuufu oli awasanga abakyala bawasizza nga talinaako kkomo oba awasizza bameka oba alina bameka obusiraamu bwe bwajja noobeera nga abwatikkako ekkomo ne bugamba tolina ssukka bana bw'oba nga tosobola kwenkanyankanya olina okuba nga bana bana ogenda bayisa mu njisa ennungi kubanga balina ekitiibwa kyabwe wa in khiftum anla tuksitu fi lyatama fankihu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum anla taadilu fawahida bwobanga otidde togenda kwenkanyakanya togenda kubayisa mu mpisa nnungi siraamu gye bukulagira beera ng'obeera osigala n'omu olwobusiraamu bwebufa ku mukyala bwagala oba omuwasizza ogenda kumuwakeyayo ennungi ogenda mumuyisa bulungi oba tokisobola beera n'omu oba tosobola kwenkanyankanya ng'ogenda baleeta babiri obayise bulungi bombi sigala kw'omu fa in khiftum anla taadilu fawahida aw ma malakat aimanukum dhalika adina anla taulu sange bwetulaga mu suratu annisa embeera neebeera nga bwetyo bweyakola ki bweyafaanana obusiraamu bwe bwajja noobeera nga bwateekateeka embeera zino mu nteekateeka ennungi bo bano baabayisanga bubi abakyala nga wasaba wasiza oba alina kkumi oba alina mu mbeera eyo busiraamu bwa ne bujja ne butereeza embeera eyo ne bukusomesa ensomesa ennungi ebitondwa allah bakkiriza waliwo ankihatu ljahiriya n'empasa ze baalina abantu bano ze baalimu busiraamu gye bwajja ne butereeza empasa entuufu erina kuba etya ne bugirambulula ebyaliwo byonna byonna bye tukyaliko tujja kwongera maaso nga tukyalambula empasa zino ezaaliwo olabe obubi bwe baalimu n'ebizikiza bye baalimu busiraamu bwajja n'ekitangaala kyabwo ne busomesa ensomesa ennungi eyeyagaza
abantu gye balina okubeera nti batambulizaako obulamu bwabwe. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wafaqakumullahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yardah.